Ekiwayi kino ekyekatonda kibadde kikuliriddwa munnabyabufuzi eyawummula kano Dr. Kizza Besigye era ng'ono ku mulundi guno abadde alina enkolagana ennungi gy'abadde batambulirako wamu ne poliisi. Bannakibiina kya FDC ab'ekiwayi ky'eKatonga omwezi oguwedde baatandika kaweefube w'okutalaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga beebuuza ku bawagizi baabwe okusobola okutandika ekibiina ekipya bwe baalwa okwekuta ku FDC enajja nankombe. Deba mu maduuka omu abantu basitamimu akaruta omu drowa owa revenu arakaihirimu. Kati omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga asiimye banengeji bagondeddemu amateeka nga tebayisa bikujjuko n'asaba NUP nabo okuyigira ku bano basobole okukuuma emirembe nga okukola batandika okukunganya ebirowoozo bino bawagezi baabwe tetunnaba kufunawo bulabe bonna bonna eri abantu ba bulijjo abavuzi b'ebidduka abatambuza ebigere n'abo abeera ku byabwe ku mabbali b'ekkubo so enkola eno tujaniriza era tugenda kulanga tweyongera okukolagana ne bannabyobufuzi kinnoomu era nawe twebaliza FDC Katonga n'ebibiina ebirala bye tuzze tukolagana nabo aba ANT aba UPC aba JEMA aba DP babadde tebatusumbuwa nnyo era wanawe tukubiriza ne bannaffe aba NUP baba balina kye basobola okulaba kubibiina ebibiina ebirala Fred Enanga era ategeezezza ng'ebyekwene bikyali ebinyeevu naddala ku nsalo oluvannyuma lw'omukulu babadde baddumira bayeekera ba ADF okuttibwa mu lumbaganyi obwakoleddwa amagye g'eggwanga. Ono Baghdad yattibwa awamu ne n'abakuumi bana era emmundu ekika kya SMG2 zaasobola okufunibwa mu walkie-talkie gye baali bakozesa okwogeraganya n'okukola obulumbaganyi mu kitundu ekyo ekya DRC. So kino kyatuviiriddeko okwongera ebyokwerinda mu kitundu kino ekyekaseese n'emiriraano olw'okuba nti bano batera okwagala nnyo okuwoolera n'okukola obulumbaganyi ku ggwanga lyaffe Uganda buli lwetuvaayo n'ebikwekweto ebyamwana. Ono era ategeezezza ng'ebiwaliwo abantu babiri abaakwatiddwa enkya ya leero bigambibwa nti babadde beenyigira mu kukuma omuliro mu bantu okwekalakasa kyo kiddidde oluvannyuma lw'abasuubuzi okwekumamu ogutaaka ne baggalawo amaduuka gaabwe nga beemulugunya ku nkola URA empya eya ifreeze. Ono agamba nti bannayavuzi baagala kukozesa abasuubuzi bano okussaawo okwekalakasa okubuna eggwanga lyonna ekiyinza okuviirako embeera okusajjuka. Ekyo tuzudde nti omulamwa bannabyabufuzi bannabasuubuzi gwe badde batambulirako ogw'okwemulugunya ebikwatagana ne bizinesi n'emisoso gy'emisolo ate giringanga egirimu omulandira giyinza okulanda kuba bannabyabufuzi abamu baagala okukozesa omukisa guno okuwamba ebigendererwa eby'abasuubuzi bano ate bongeremu ebyobufuzi ebisobola nga baagala okukumaakuma mu baana abasuubuzi omuliro batandike okwekalakaasa ate okwekalakaasa kuno kubuna eggwanga kiviireko okukosebwa okw'amaanyi. Ate ye omwogezi wa minisitule y'ensonga z'omunda mu ggwanga Simon Peter Mundeyi asiye abantu abawangalira ku nsolo za Uganda n'amawanga amalala okutunula n'enkaliriza okulemesa abagwira baagala okuyingira eggwanga mu bukyamu. Twakizuula nti waliwo abantu abamu baakuryetingawo borders ezaabwe especially mu bitundu ebyo nga by'emalaba Busia ng'abantu beepena official legal entrepreneur ate ne bayita mu panyapanya ne bayingira eggwanga ate ne batuleetera obuzibu. So n'olwekyo tusaba bannayuganda abali ewansi eyo okubeera bulindaala okulaba nti abantu bonna abagezaako okulingiza oba okuyingira mu ggwanga nga bayita mu mpanya zezo nga balikootingibwa eri immigration oba police oluvannyuma nategeezezza ng'ebatubidde ne zipaasipooti ezisoba 500 n'asaba nannyinizo okuzinona nga tebannazisaanyaawo. Waliwo abantu abatalaba kupikinga paasipooti zaabwe kuva 2018 paka kati 2018 kasitatutandika eno electronic process ya paasipooti paka kati
Biri kumi na munana, tulina passport. Biri kumi na mwenda, biri ya biri. Katifengawa passport, tufunye chizibu nti store ya feju de nevoga. Akate tulina wakutereka passport zino. Jibuja kawo, tija kuwa tuna unyangiri yu kulawa nti passport zino endala tuzisanya o kubanga tutuna wakutereka passport. Atenga ngawe mchumanyi kudurunaku kutuba tu kalachi. Tufulima passport wakati walukumi kukumi pili katuna watu ziteleka wa so kutuja kubanga tunu wanyenge nyo kusanya wa passport zino kukugeza kukula wa tufuna storage space yu kuteka passport mpya Wandeme Peter ya badu yukula Delta TV ama sukurumu.